wamulisa bisi manyi bisi wamulisa bisi neka digo solisa omuntu munno bidala mazima kulachi soka kula walama bwaseka waguru hawo eh walama bwaseka biulira wano ejo de chitoboka kabata gwe solisa muntu munno bidala mazima ne nera bitali kam busimanyi yajjanga baba amuletera mu mukono busimenga aliko nakakka bubuma n'amulya ninga gulabu kyenja kufuna kirungi uze yalimba bamute yamuliza nga akwata agakono ke kamukwatangamu yaidobila nyonyola amazi agali aja mbuya ya amazi nga gabuguma bulungi tebamuwa gali gali gari gage waga bamwade ga muntu mulala ah mwali ochali wagula bite yagapa ma oyalimba wa maka yes kale bebigambo bibera mu abantu ngabagala okuchaya abantu omanyi omanyi zino sagaza Bobi Wine nilebeddwali we buli muntu yagezzo omanyi ba ndudde mu ndonge eno kabata abantu gabano nyensula je bansula nge babuze kati buli omu yagezaako okukozesa opportunity anwani si mwe nzire kutakai ngaita mu Bobi Wine ochisegeira kani bali etebyo bi story gravity yakola kino yakola kino yakola kiri yalisono bi banaki ne sisobola siso anachirowoza ako mwana oliso otyo munno bi banaki kasta boje yogere abana bawara buli jibande baba bakuina kechi beera munange sisobola teruganye ndi muddugavu naye ati sibo mutima si muddugavu sisobola kwa mwana yavuma mama naye kivumo tekitta tegeera era ani munaye kubulya ki nzoyo omwana omulaba he n'okumusiba saabiriko saabiriko nze ebyaddala neera bwana abaayogera ajja kunyonyola abaamusiba alala beba chimu ku nnaliyo gwa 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 kuteka mu bibozi byo kumusiba ngati wabiri ya mwenye ya manyi na enze sasa ya mazima ga katonda nze kati nsibe oyo mwana dala mazima ali echi we musiba regira aba musiba balala nyo sinze chegira sina budde kani simbo mtu amvumye mbu musibe banani omayibe nandi badde nsibye mwana kabata banji zinga banvuma ne video banvuma nozano omuntu nga akuvuma n'omuntu ya n'omuga mwana kalira bono chali mwana kitegeza so ebyo bigambo baika bamu pika mna waga yogera boti ba nitiri ayinza kulya bina sigalango oli mulamu boy ugu genda fa ne bitata siso bidanti atanga afudde mwali omulidde ko wali omulidde aga sagala moya ena ebyali mbe bigambo byabwe mwana naye zari kutta simpatse of course nega dikankubuze kabata bwe mbandi mubi nyo kutuka ku seri eliriso omuntu bi mukama asobola okusigala nga mbulesinga mwana tisubira kubanga wo kibera kitegeza ko ino mutima mubi nyate tuwa mukama yayagala babi umeze ndi musajja mukiriza katonda tayagala babi byebyo nno ebigambo biiti nana musajja wattu yavaayo maziga ag'ekitalo kakono mumanyi ffenna nti musajja mukyankalanye mukozi wa ffujjo era buli omu yawulira olunaku lwe yavuma mama wa gravity naye ate nti yakola ekikolwa ekyo tuba tukkiriza nti amateeka mu ggwanga ya Uganda gakola bamukutte atwaliddwa ku poliisi mu kadduukulu mwe bamukuumidde ate bamukozeeko ebikolwa eby'effujjo ebyalimu n'okumuliisa empitambi bino byava mu kamwa kakakono ng'abyeyogera musajja wattu ng'akaaba amaziga ag'ekitalo ffenna twakkiriza nti yakola ensobi okuvuma maama wa munne naye ate bwe kyatuuka ku nkola eyo ey'okumuliisa empitambi buli muntu yakaaba amaziga n'asaasira omwana ono kubamu akafaananyi nti singa gravity aba yakola ekikolwa ekyo aba asaana kibonerezo ki gravity wali yavuddeyo nga abyegaana gye tutalinaako muntu ena magulu bwe tutamanya ani mutuufu
ani mukyamu. Ebigambo bya gravity buli omwa biwulidde n'enzira mugyabiddamu. Awo okusalawo n'okujyajinga kuli mikono gy'oggwe omuwuliriza. Kituufu, gravity ekikulu ekyo teyakituusa ku mwana wa munne. Bw'aba teyakimutuusaako, oli omusajja alumiriza nti ye baamuliisa empita mbi, ye abijjawa. Ayina nkufaanana ku gravity atuuka omusalako ekigambo ekifaanana bwe kityo. Byonna Mukama yatusinga obbimanya. Kyonna kye kiri kijja kuggwa nga Mukama ye mubeezi. Oba waliisa omwana wa munne empita mbi, naawe Mukama alikulamula ekikusingira. Buli muntu yagezzo omanyiba ndudde mu ndonga eno kabaata abantu abanoonya ensuula gye bansuula ng'ebabuze kati buli omu yagezaako okukozesa opportunity anwanise ngwe nzire ku ttaka ng'ayita mu Bobi Wine okitegeera kati ne baleeta ebyo bistoole gravity yakola kino yakola kino yakola kiri yaliisono bbi bannaaki sisobola sisobana kirowoozaako mwana oliisa otya omunnobbi bannange abaana baana bulijjo badde bakuyinako ekibeera munnange sisobola tetuganye ndi muddugavu naye ati sibe omutima si muddugavu sisobola kwayo mwana yavuma maama naye ekivumo tekitta otegeera era ani munnaye ku buli aki nze oyo omwana omulaba n'okumusiba saabiriko saabiriko nze ebya ddala era bw'anaaba ayogera ajja kunyonyola abaamusiba balala be bakimaaliyoayogera ku nsonga lwaki akuteeka mu bibuuzi by'okumusiba nga tewabiriimu ye mwenyini yamanyi naye nze amazima ga katonda nze kati nsibe oyo omwana ddala mazima ali ekiwe musiba regira abaamusiba balala nnyo sinze kyegira nsiina budde kanisimba omuntu anvumye mbu musibe bannange omanyi be nandibadde ensibye mwana kabaata zinga banvuma banvuma nosaana omuntu ngaakuvuma n'omuntu ya n'omugaa mwana kalira boono kyali mwana kitegeera so ebyo bigambo baika baamupikamu ne bagaayogera booti ne teri ayinza kulya bbi nasigala ng'oli mulamu boyi ogugenda ffa nebbi tatta sisuubira nti atta ngaavuddemu wali omuliddeko wali omuliddenaye ebyalimba ebyo bigambo byabwe mwana naye of course naye kati kankubuuze kabaata bwe mba ndi mubi nnyo okutuuka ku seeri eririisa omuntu bbi mukama asobola okusigala nga mbuleesinga mwana sisuubira kubanga wokibeera kitegeeza olina omutima omubi nnyo ate kuba mukama yayagala babi omanyize ndi musajja mukkiriza katonda tayagala babi